Esawa eriemu encha ya lero mwasuze mutya nobanna faba tuuliriza anoge mawulire okuvaano ku CBS FM Bulange Mengo ngomusominze wa mala baluna ba Saba polisi wa Uganda John Martin Zokoti Ochola asabye banna Uganda bali mu kujaganya olw'emidaali egy'emizannyo Olympics egyawanguddwa abasirikale mu polisi ya Uganda batendereze nnyo munne gwe yaddira mu bigere yali saba polisi General Muhwezi Komulyange Edward Kale Kayihula olw'amaanyi ag'enjawulo gwe yateeka mu kutumbula eby'emizannyo mu polisi ya Uganda. John Martin Zokoti Ochola mu kiwandiiko eky'enjawulo ekisomeddwa eri bannamawulire nga kigabanyiziddwa ayogerera polisi ya Uganda Fred Enanga ategeezezza nti emidaali egyawanguddwa abasirikale ba polisi okuli Joshua Cheptegei ne Peruthi Chemutai nti gonna maanyi agajjeno Edward Kale Kayihula eyasalawo okulabanga mu polisi ya Uganda ayingizaamu abavubuka abalina ebitone. Cheptegei ne Chemutai bombiriri bawangulidde Uganda emidaali egya zaabu mu mpaka z'ebyemizannyo za Olympics ezayindidde mu kibuga Tokyo eky'ensi ya Japan. Cheptegei yawangudde omudaali ogwa zaabu mu kudduka mita 15 n'awangula n'omudaali ogwa feeza mu kudduka mita 1,000 ate omupoliisi Chemutai yenawangula omudaali ogwa zaabu mu kudduka emita 13 nga mulimu n'okubuuka. Jenedwa Kale Kayihula mu 2012 yatongoze enteekateeka y'enjawulo ey'okunoonya abavubuka abalina talanta ez'enjawulo ng'abayingiza mu poliisi nga tafudde ku biyigirize bwabwe era bano bayingirira poliisi nga ba SPC oba Probation Police Constables. Mu kutuukiriza kino kyali aluubirira Jeno Komulyange Muhwezi Edward Kale Kayihula yatandika okutegeka ebyemizannyo mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo era abavubuka abawerako ne bayingizibwa mu poliisi okusinziira ku byemizannyo bino era nga Chemutai ne Cheptegei bayingizibwa poliisi ya Uganda mu nteekateeka y'emu. Saba poliisi aliko kati Martin Okoti Ochola asuubizza nti bano abawangu asuubizza nti bano abawangulidde Uganda emidaali agenda kubasisinkana okulaba nga basiimibwa mu ngeri ey'enjawulo. Ochola mu 2018 yakuza Cheptegei n'amujja ku bwa SPC n'amufuula constable ate n'oluvannyuma n'amukuza n'amufuula inspector of police era ng'okukuzibwa kuno kwava ku ngeri gye yaweesa polisi ya Uganda ne Uganda yonna ekitiibwa bwe yawangula emidaali ya zaabu ebiri mu kutolontika embiro mu mita 15 ne mita 1,000. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku byemizannyo mu polisi ya Uganda kiri wansi wa yafeesi yasaba polisi wa Uganda era kino kiragiddwa kiteeketeeke mangu okwetegekera empaka eza 2024 eza Olympics nga saba polisi akiragidde nti empaka zino ezinaabeera e Paris mu Bufalansa balina okuzeetegekera mu ngeri esaanidde emidaali gifunibwe nga giwerera ddala. Omulamuzi omukulu Principal Judge Dr. Flavian Zeija ayisizza ekiragiro ekiyimiriza gavumenti okusasula omusuubuzi w'omu Kampala Dodoviko Mwanje ensimbi obuwumbi bw'eza Uganda 3,800 mu nteekateeka y'okumuliyirira olw'ettaka okwali ekkanisa y'omundeeba gye yamenya. Kino kizzeewo oluvannyuma lw'omukyala Luce Nsubuga addukanya ettaka eririko Kalumanywera ng'era ono agamba nti yaddukanya ettaka ly'omugenzi Evelyn Nachwa okuddukira mu kkooti n'agikkiriza okuyimiriza enteekateeka ey'okuliyirira Dodoviko Mwanje ensimbi obukadde 1,308 ng'ayagala kino kikolweko ng'emisango gyonna egiri mu kkooti gimaze kuggwa. Luce Nsubuga awakanya ekyasalibwawo Paalamenti mu mwezi ogw'okutaano omwaka 2021 nga alipoota y'akakiiko ak'enjawulo aka Paalamenti yakakasa okusasula obuwumbi 3,800 eri Dodoviko Mwanje ng'ono kkooti yalangirira nti yennannyini ettaka omutuufu ow'ettaka eriri ku kibuga Block 7 ploti 39 erisangibwa Mmengo era nga ekkanisa eya St Peter's Church mu Ndeeba kwe yali etudde bwe yali omukulu ono tannagimenya. Wabula Luce Nsubuga agamba nti akakiiko ka Paalamenti akaayisa kino tekaamwebuuzaako ng'omuntu akwatibwako ensonga nga tekannawaayo magezi eri gavumenti okuliyirira Dodoviko Mwanje ng'ate ye kennyini amanyidde ddala amawulire amatuufu agakwata ku bwannannyini obutuufu obw'ettaka eryogerwako.
Mchala Nsubuga bwati ategezeza omulamuzi omukulu nti waliwo okujulira kwa okwenjawulo okuli mu kkooti ezitali zimu nga bawakanya ekyasalibwawo omulamuzi UDSK Tirima yali mu musango guno ogw'ettaka ly'ekkanisa yagamba nti lya Dodoviko Mwanje nga bo bakiwakanya bagamba nti omusango tegwakwatibwa mu bwankanya. Mu mwezi ogw'okuna omwaka ogw'edde Dodoviko Mwanje na Ivan Katongole omukulu omukwaba bateekateekera ekibuga mu KCCA bano baavunaanibwa mu kkooti e Makindye olw'okwekobaana n'abasirikale ba poliisi abalala omuli n'abanene wamu n'abantu abalala ne bakkakkana ku kkanisa ya St. Peter's mu Ndeeba ne bagimenya. Omubaka wabu yikuwa South Musete selezo Dr. Philip Maiko bayi galulu mekasajja Salongo agambye ntu wakukule mbeda mubane bwe bava mugureta mukono bakolali pote ya wamu bajanjulile parlamenti okweke nenye ngeri abantu wamu jebafu nyemu ebyapa kutaka liye bibire bya government ebisanyi zidua wenyo mchitundu chawe ekitabangu dembera yobude. Dr. Philip Michael Bayi Galulu Mekasajja Salongo agambye nti ebibira bingi mu guleta mukono omuli na mazina kasala kisista n'ebirala byasanyiziddwawo ebibadde ne wasimbibwawo kalitunsi awamu ne paini ow'obwannannyini. Ebibira ebyo ngenda mbikola mu kye tuyita compendium era tusibira mu parliament tukole okunoonyereza okw'enjawulo wadde baabidigaza ekinga. Twagala babirigaze ekinge tuzewo ebibira ebizaaliranwa lwaki kubanga ebibira bino bw'obiwaayo emyaka musanvu bikomawo ne wababeera batadde kalitunsi ensigo ziri ez'emiti n'emirandira egyasigalira gikomyawo ebibira ebyo kyetugenda okutwala mu Omubaka Philip Maiko Bayi Galulu Mekasajja Salongo era yambalidde abantu baalumiriza nti bafuna ebyapa ku ttaka lino ery'ebibira erigambibwa nti liri erimu ne ku mayiro za Buganda akenda nga kaakano baagala okuggyawo ettaka lya mayiro basobole okutwala ekyobwereere. Mu mawulire ag'ebyemizannyo nga kirabu za liigi y'ababinywera ya Uganda Premier League zeetegekera sizoni ejja eya 2022-2022 Sports Club Villa Jogo Salongo eguza omuzannyi musaayi muto Travis Mutyaba mu nteekateeka ey'okuggumiza ttiimu eno. Travis Mutyaba aweereddwa endagaano ya myaka 3 ng'akyangira Villa Jogo Endiba era ng'ono muyizi ku ssomero erya St. Mary's Kitende era yali musaale nnyo ku ttiimu ya Uganda ey'abazannyi abatasusa myaka 15 eyawangula empaka za Sekafa Under 15 championship ezaliwo mu 2019 mu Eritrea. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ab'obuyinza mu nsi ya Bufalansa baliko munnansi wa Rwanda gwe bagombyemu obwala ne bamuggalira mu mbuzi ekogga ku misango egy'okutta omusaseredooti mu ekereziya ya Katolika Father Olivia Maya ng'ono omulambo gwe gwasangiddwa ku kyalo St. Laurent olunaku lw'eggulo. Omunyarwanda ono w'emyaka 40 poliisi amannya ge esazeewo esooka egasirikire ng'ebufalansa kigambibwa nti yali addukiddeyo kusaba bubudamu bw'abadde tannaweebwa bw'atyo omusaseredooti ow'ekisa Father Maya kwe kumusenza agire nga yeogomyeke uwe. Wabula munnansi wa Rwanda ono yeefuulidde omupaati lyono mu ekereziya ya Katolika n'amunyiga n'amutta olunaku lw'eggulo ng'ono oluvannyuma yeewaddeyo mu mikono egy'ab'obuyinza ne yeeroopa nti ye yennyini ye mutemu ng'omusajja y'omu ono munnalwanda kiteeberezebwa nti ye yali kasobeza yakkira kereziya Lutikke ya Nancy Bufalansa n'agiteekera omuliro omwaka oguyise. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Buyindi y'ensi esinga endala zonna mu ssengendo sensi okuvaamu omuzigo omungi ng'evaamu metrikitani z'omuzigo obukadde kyenkana buna buli mwaka. Amerika yakubiri ne metrikitani ez'omuzigo 84, Pakistan yakusatu ne metrikitani ez'omuzigo 72, songa New Zealand yakuna ne metrikitani ez'omuzigo 47, Bugirimani yakutaano ne metrikitani ez'omuzigo 84, Bufalansa ya mukaaga, Russia ya 7, Butuchi ya 8, Poland ya 9. Mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku mukutu Kyabasa.